Jevude ko muimbi Moses Sali amanyidwa nga Bebe Cool yavaye nalangiriranga watandise kaweefube okulwanyisa obulwadde bw'akafuba mu ggwanga Uganda era ng'ono yategeezanga omwaka 2003 bwe gunaatuukira ng'obulwadde buno tebukyaliwo. Ono yeegatta ne Ministry of Nanyizibwa ku byobulamu ssaako n'ekitongole ekimanyiddwa nga Stop TB Partnership ne Humber Foundation era ng'ono yakitwala. Okusobola okukkaatiriza kino, ono olunaku olwaleero ataddewo enteekateeka ng'abantu ababadde bettanidde ekivvulu kye ekiri ekiwattule babadde bakeberebwa obulwadde buno mu ngeri ezitali zimu ssaako n'okubamanyisa ebisi singao ku bradde buno mutawala jaba tumala kuogera naffe nga tukutanga ogenda mu kivulu kyomuntu okulula mu bigambo bye omuyimbi Moses Sali atutegezeza ebintu eby'enjawulo ebitunuuliddwa abasawo ssaako n'abo abavunaanyizibwa mu kubuuza abantu ebintu ebitali bimu ebikwata ku bulwadde buno. Ssaawa zino zitwasalawo okuleeta abasawo mu kivulu kyaffe oba mu bivulu byange byonna byenjawulo okubeera abasawo babeera babuuza abantu abayingira obubuuzo obuba butaano okolola otuuya n'ekiro olina zitekogamba okufuna relationship n'omuntu ayinza okuba ng'alina obulwadde ona era tutegeezanga n'enteekateeka eno bwegenda okuyambako bannayuganda okumanya ebintu eby'enjawulo ebikwata ku bulwadde buno engeri gye bayinza okwejjanjaba mu bulamu bwabwe. Eddagala lya TB lyabwerere nze nazze kulwanyisa TB naye nze nsanze nga ndaba nti abantu tebalina information ekwata ku bulwadde bwa TB tebamanyi nakumanya nti Uganda egaba eddagala lyabwerere lya TB tebamanyi kikyakkola so kyampalirizza okuba nti neegatta ku ministry ne kampuni endala bagiyita Stop TB Partnership okusobola okulaba nti ebintu bino obumanyirivu ku nsonga ya TB muleta oba muteekayo eri abantu. Ono asinzidde wannakoola abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo abakulembeze b'amaddiini n'abantu ssekinnoomu okuvaayo okumwegattako okusobola okulwanyisa endwadde eno mu ggwanga Uganda abantu ab'enjawulo okubeera obulungi. Njala musaba pulezidenti wange taata waffe jajja waffe yakusaba first lady mama waffe yakusaba kabaka waffe esaasaba kabaka yakusaba ne mama waffe mama Nagyinda munegatteko yakusaba abakulembeze b'amaddiini bonna munegatteko mu kulwanyisa obulwadde bwa TB abantu bannayuganda bano babawuliriza ekigambo TB mwenna mukimanyi kikuttira abantu baffe. Ye Dr. Zimura Rajabu ng'ono yavunaanyizibwa kwekenneenya emirimu egy'enjawulo egikwatagana n'obulwadde buno mu divisioni ya Nakawa era ng'ono yakulembeddemu enteekateeka eno ekiwatule agenze mu maaso n'atutegeeza nti abantu abasoba mu 5 be bakebeddwa obulwadde buno era nga basuubira bangi okusinga ku bano. Ssaawa nga tubadde nga 4 naye mu ssaawa 2 within 2 hours tubadde tuwezezza abantu abawerera ddala 15,000 betuskuliinize okuskuliininga kitegeeza okubuuza ebibuuzo ebiraga nti olina akawuka ka TB oba toyina naye nga mu abo tuwezezzaawo sofa abantu abawera 10 abayina obubonero obulaga nti omuntu ayinza okuba ng'ayina akawuka ka TB. Kitebe Health Center n'amalwaliro amalala ono ategeezezza nga ge gamu ku ago agayinza okuyambako bannayuganda okumanya ebisingawo ku bulwadde buno n'engeri gye basobola okutambula obulungi. Amalwaliro gonna aga KCCA Kampala Capital City Authority tuyina Kiswa Health Center, Kisugu Health Center, Kawala, Kitebi, Komamboga n'amalala ge tukolagana nago ag'obwannannyini. Bonna omuntu asobola okugendayo n'afuna obujjanjabi obw'obwereere. But for now, during this campaign, tugenda kubeeranga samples tuzitestingira awali test gye tuyita gene expert test. Era ono ategeeza n'enteekateeka y'obwereere yateekebwawo Humber Foundation ekitongole ekyateekebwawo muyimbi Moses Sali nga kino kiyambako abantu abalina endwadde ez'enjawulo ku ngeri gye basobola okubeera obulungi mu bulamu bwabwe. Tusobodde tuwa kikolondolwa tugenda kubeeranga tubatwala mu Case Western e Mulago tubeere nga tubakuba ebifaananyi ebyamawuggwe ng'ekyo Humber Heart Foundation ekitaddemu ssente byonna buli kye tuwa service yonna gye tuwa okukuba ekifaananyi okukebera ekikolondolwa byonna bigenda kubeera bya bwereere owali agenda kusasula. Muwanguzi Yusuf, Gugude TV agaguddewo.